Oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubate ngu utuweba nyebali de dalang kubizo subscribing, sharing, commenting. Sakono kuminso mkutu kwa Uganda Byogere, tuga mantuine mbuli mbeira. Yoko analisuga tuya kusawa kubumbuli yansonga, sakono kuwe mboze sali za avulijo. Zika kalamu de ansa, isa aliku kamera. Nine jaja ichuli, Isma Olaxes. Tuli saidi zivaita yo makenke. Gayaza. Tukola makenke yoka. Mtu wainzo gamba, tuli mito mamba kaye. Netuli wano gayaza. Upaka kantuka wakaita wote chidi guni ene kukilabia pia usika. Aha, na yawe njini. Kwa okirida kwa mzidale ni bagabe. Kwa mzidale ni? Chechalo chafi. Walai, na yawe mwini mchivuga mwiba kalori. Mchaliwa kalori mchivuga. Walava yivijia. Kono wuna. Jaja wangendozo mwlawe wali nekubo. Didikochi? Senkuba. Lane, yes. Wanubaita oma kenke. Ochimaye ntisi mvamo family edidikogonized mchitundu. Yes. Wakwate ma... Senkuba lane, no yambu kabikomera paka wano. Ate tutucha inaneri. Na hiba wakubanti mama wange, yanzala Mutabuliki nga mwlawe wali. Katitia funa nyobude. Mwlawe yeko wala. Yambuza. Ngate yeti musilamu ngate Mutabuliki ali na imani kari. Katisacha alako kubukoja. Actually, no, nakajaye mirundi esatu. Nayo kujja dala vividly kwe no runde lwa mama wange. Banyina ze bakomye we Bulaya. Ni bagamba tulukoye. Ndi Mutabuliki sikola Lumbe. Ne tata wange wali Mutabuliki ne mukyala we. Nayo lwo okuwe kitiibwa bato bange. Mutabuliki bakola Lumbe. Muntu afanga afudde bayinzo saba yao. Ne twali nyo activity nga zino. Twali nyo mikolo nga jiwa. Gajino. Yes. So nore nsonge yo ni tuja tuchuwe chiti. Wate mwanyi na zewada hako meuru wakutano. Aine nina kuntono musawo. Azina wana. Kaya ngatuzi balabe jewava. Nange nze njini ukumitinga kubantuba mama wange. Mbalabye lero. Atengo already. Bafani wange ndi serebo wawe. Kati ne mfamile yanga ate ndi mvinyo kwa wano. Wasi nze bafani. Bajajabo na wange ya. Bali kusimu. Ye gomwe njini. Nga Isma gwe byosalawo nga obisalawo ku TV ne wano bisalewo era tubadde tukulaba buto ba katerera ko dakigembe nga bampita kuba basanyuse nyo kunda ba basi nga babale bampulira buulizi kwa mama wange yanzala ine myaka 10 nena anange ono mchala alukumi lwenda chi alukumi lwenda nkaga mpaka 2 omchala we yafa batono nya ba kitege wali wakadda abanaga ate baso Uchimenti neunyiza. Yes, na yenga, yali mugonvu gonvu. Ne ajamisi na nyambako, ne mtu wala mduwalido. Ila na ajamisi unorumbe. Ntademu sente. Nangamba Isma gendo lisaba chi. Abantu sangi usobo devomu. Ne sister wangene na agatako. Kwe kutuka wano. Ncha tulime kubija. Nyumba ya mama wangi wa denga tuwajisiba. Kati ra proceed yanga bali tebali u twali tulinze kati ngeri je ninze mwana omulenzi nze ka kati tuino genderiye ka wempe okitegeera mwana omulenzi we ka mu family ya mama mu ba mama era ya famu koze obyo obutamuwa mwana ya fachi muluma nina ngene mugamba munna chikuluma nkulaba na yenze katonda nze nkoze buli che bangamba yes ninte ka buli kimu we nino kiteeka kati bisigadde manyi gani Ya mukama namuyita naye banyina zebo bali bazadde ya abaana pozi last born ali Boston life moves on so kati tuli mu kitufu fe banaku bantu mbawulira nnyo ngajja ku TV mbusimanyi ndi munaku ngategeeza bwavu obwavu obwavu si bunaku okufiirwa abazadde bwe buki okufiirwa kwa muzadde omu yabeera omunaku then ababiri abeera eki enfunzi Mutabuliki Akyali wakati ndi munaku Akyali miridde Mutabuliki Okimanyi tumuyimirira we mutusobola n'okulowooza nti muli ba Luganda Yes akati yampita muganda we tayinza kumpita mwana wange muganda wange oli otya gigenda gi first born wa Mutabuliki naye nga tuli mukaaga alina ba first born mukaaga tracinga miezi Mutabuliki top score wala tuliana omuyita mmere Omukubana bw'omugenzi aba Robi na Gochalia.
basore banyabali bizibo banga minti yagwamu yatabaka meddalu basore aina chama nicho ndatu yambagana omwamwe bamite mmuli senga yazala bana batano mmuli mebo mati Mark Michael Mark yafa basikala bana abadi nindamanyi nakule nabo mmuli yendagulega mebo yendaiga basore banyabo omusika atugame ntino omwana we yagweddalu basore banyabo bechikuwatako daenga chigambi duwa ntino genfunye nti omwana oyo okubeta zika mama wa 96 tadanga atege mfunya amalala ntine wawe tata senge na manyeto tadanga it is 8 days of the person na mpeo basone wanyao chino chitu tukwata kwenyo tukoneo kwa waka I'm telling the fact impose it to wake up kwa kumera wu ya fa gabaga machari bato tunge basa bidanga mama achari wu achatenya mama mama uliwaka binyo kati na vike silo kwa wala anuwa mbela ndudu kila Senda, Nigeria, Bolivia. She made me and she mentored me. She encouraged me. She gave me confidence. She helped me. But the best of all, she gave me what we call the parental guidance. It's in a way in a head for school team. Now in a big time, in sadness, hunger. Then she called me and number. She canceled my number. Oh my God. Love Eva. Love your parents. So she gave me what we call the parental guidance. Many in Nigeria, but she did it in all people. Obrio ya chala nga lachi mani Yo mchari ya lewa masape Yetaga kumanya nato eva Misati, nesate yangu nakoze Manya sena yeri wakari Baine mbili gunuwa mtu omu Kwa mwogere muganda we Neya famu sonu ya Yotuka nangama nti Kumyona muganda wangu Yovana ye Inoku sonu ya Kasana nga chituiga mweche Tunoku sonu ya Tunoku sonu ya Sonyiwa, wewe sonyiwa, asola nyabo kwa kama mti mago. Bwana niga, ofina stress, pressure, otakuwa mango. Elaka sina ba ime ndi ne kanya nya. Miss stress ta, ulibagala. Kumaliriza nsonga zino nsonga zibaliriza kakalaamu za kintu kikulu ozejja ko lumune chikola chi omuntu nawo mulamichi mirembe bado ka pressure ko nakaveri mama
bitero byobuwangu kale otuze eno ngawe babimanyi ne batugamba mwe bali ku reportinga naye byabadde ke misoso ajati omwami ona kusima nnyo mu bulamu bwo aye nyo mama wange nyo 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 mama kama akutunuza mu kamera akwagala nyo naye badde yala at least akusime ko nga tuli wano akusima nyo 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 kuba twatu de wedda kwebaza bwebaza mukwatirawo wali abakauli akakalaama ajati mama Kulamu sisi yako mami. Otuubira koko munnange. Tunonyo omuntu ali connected ne Isma yakula atia mu bulamu bwe. Yali musajja muntu ki? Zeno ndi muntu mukaka munyo. Lwakwatira nakulanga mbera nyo mulwali ne twereka nyakatolo sindeka na muko oba mizimu. Naye nga just ndi muntu muki mukaka. So sanyusanya abantu abazze mbedde very impressed nga olaba nawe. Tetwayise bantu ki nyo naye nga tulina abantu. Abamanyi njize ebintu bingi njize abakulu beyo mituba ndabyo omusika sikidde mama wange nenzija wano nenzija nenchanja kujja nime ebijja den tugende e Kawempe kakala mukwebaza nnyo kubanga ze ate simanyo ngejo nondoola gwe lubega nze lubega ya kakala mukwagala nnyo webale nnyo balire ddala wano mama wange bamuumuza ekijja kinene kati wonaawo kwayi yabadde yakafa awummudde mirembe n'omukolo tugumukoledde nekiggwa lavya namulino yakoze ati namulabye ku live nga agamba amazzi Flavia namulindo akwebaziza nnyo ne Doni Zera aja Miss Kigundu Bruce California Leila Twaha Mariam Sweetie Phoebe Ether walugo baita Mary Mutesi abo bonna ban contributing the cost of take ogu no mukolo like that era mbebaza nnyo abantu bano omujukira kochi mama wange nti sakula naye nnyo nakula nnyo n'oli ajja tigolabye kati nagendangayo kiseera naye yanjagalanga naye ng'abeera bweru kyenzijukirako kimu nti yaŋŋamba onoomala osomesi tu ng'ojja osomera Amerika kati kye nnakola nentandika okwegoba mu ssomero naye nga newe neegoba nga baticha banzizaayo buzza ate nenda firimu ya coming to America nga njigaluzu nemaliza asigeze mu America Siniyatu najimalako nituka ni mwesifu. Nga njagala bangobe musomero nga nisomero ligambo itumanyi lwaki agala bamugobe. Ayagala genda mu America. Nga niwe ntoloka banziza mubuza musomero. Paka we namanyira nensoma mpaka A6. Ndoza yali agala nziremu amanyi agasoma. Sa connectinga nnyo nti ate we yali America ate nga nze ndi wano. Kati ate bwe nava wano genda eri ate naali tayalinga n'akomawo. Kati aso ya Bulaaya myaka 12 ate nagenda okudda mu COVID ng'agonze. Yes. Kati mu kugonda okwo ne tugezaako kye tusobodde. Katonda nabanga yamuyitiraawo. Esebo. Kale tweyaza nnyo naffe tweyaze tweyanziza nnyo kubate ng'otwanirizaako mu kitundu kino olw'okubeera nga tuli part of a family yo kuba at least awo oba tebatali nga kitegeere nti yamaanyi si tetubeera wala tubeera kumpi maanyi ate waliwo naba osanza abamu bagenze kitegedde Mutabuliki-Obwedde ekyo kiba kya red nze nyange tanzitira brandi nabo gafuna kya red nti amaka ge twali twagasiba oluvannyuma lw'abannyinaze okuba nga tebabeera mu ggwanga naye kati ngeri gye baakomyewo tufunye omusika gwe tuli related era tulina okugendayo tukole ki tumanyi naye nga nze mwana ezekka omulenzi mu maama naye nga nina baganda bange abalala abalenzi mu famire so enkya e Kawempe tugenda kwongerayo tulabe tubitegese tutya tubikuumye tutya what is the way forward yes yaleka biki kuba bulijjo tetwadde tukikubangako mbwengeri gy'osula muzigo weesunza okusula mugali amaka nze nsula kumpi ne Kampala neko ne Mutabuliki ayina amaka ne boys kota wakisula Mutabuliki ngaate Jesus akyasula mu nyumba ya Katonda nandibadde nsula zana naye kati mpangisa kubanga nze nna okuba okumpi ne business bagenda okunkubira essimu jyange ku serenade ate yadekyabalugoba please
si kyekyo era sikirowoozanga kona ndibadde nakiteeka mudde wana Uganda senga abadde muna Uganda babu Kenya media senga yalwana dda n'aba famire naye sikyendiko njagala mama wange awummule mirembe ate bannyinaze tebabeera mu ggwanga era of course tujjafuna engeri gye tukola ki gye tubikolamu ate nange nze nyini ngenda tutambula kale zewa badde kugamba nti omukulu kayeye tewamuyise tewayise ku bantu abamu abali mu association yamu abantu be nayise abasinga nabalabye mu show ya Juliana kati bakayeye babadde oba wa saabalabye bafalida nabayise bamperezo baka naye nanoonyeza ba Juniya nga basobola Freedom City. It's not a bed of roses. It's not a bed of what? Roses. Neither na chira banga. It's not a bed of roses. Na koma wo. Mama yewa mulekera yoku pasukuru. Ya famuza. Flavia namulindo akwebaziza nnyo ne Doni Zera aja Miss Kigundu. Bruce California, Leila Twaha, Mariam Sweetie, Phoebe Ether, waliwo gwe bayita Mary Mutesi, abo bonna ban contributing the cost of take awo guno omukolo like that. Era mbebaza nnyo abantu bano. Mama wange. Nti sakula naye nnyo nakula nnyo n'oli ajja tigola bye kati nagenda ngayo kisera naye yanjagalanga naye ng'abeera bweru kyenzijukirako kimu nti yangamba onoomala osomesi tu ng'ojja osomera Amerika kati kye nakola nentandika okwegoba mu ssomero naye nga newe neegoba nga baticha banzizaayo buzza ate nendaba efirimu ya coming to America nga njiga luzungu nemaliriza asigeze mu Amerika Siniyatu najimalako nituka ni mwesifu. Nga njia galaba ngobe musome. Nga nisomelo ligambo itumanyiru wacha galaba mgobe. Ayagala gina mu Amerika. Nga niwe ntoloka wanzi za mbuza musomelo. Paka wenda manjila nisoma mpaka S6. Nuzahiri agala nzile mu amanya agasoma. Soti wako nekitinga kunyo na hichiri yao. Sa konekitinga nyonti atewe yali Amerika. Atenga nzendi wano. Kati ate bwena vawano genderi atena alitayalinga na akoma oo. Kati aso ya Bulaya miaka 12 ate nagenda okudda mu COVID nga agonze. Yes. Kati mu kugonda okwo ne tugezaako kye tusobodde. Katonda nabanga yamuyitirawo esebo. Kali tweyanza nnyo naffe tweyanziza nnyo kwate ng'otwanirizaako mu kitundu kino olw'okubeera nga tuli part of a family yo kuba at least awo oba tebatandika. Nga nakitegeere nti yamaanyi si wo tetubeera wala tubeera kumpi. Maanyi ate waliwo osanza abamu bagenze kitegedde tabuliki omutegeka tabuliki omulazi tabuliki mulengedde yoyo mutabuliki ekyo kiba kya lwedi nze nyange tanzitira bulandi nabwo afuna kya lwedi kale zewa badde kugamba nti omukulu kayeye tewamuyise tewayise ku bantu abamu abali mu association yamu abantu be nayise abasinga nabalabye mu show ya Juliana kati bakayeye babadde oba wa saabalabye bafalida nabayise bamperezo baka naye nanoonyeza ba Juniya nga basobola Freedom